njagala kuogera ne leader of opposition Honorable Masasi Mpuuga ku nsongero bameba ba parliament ne abakulembera ekibiina tuvemu ne timu egere okutula ne government mwana to family ne bweba evamu baana bagezi etya ne bwe evamu baana bategeevu etya era mu family ye yabagezi bokka temubulamu mwana majinu temubulamu mwana zonto temubulamu mwana zanga ne wankubadde fe mu national unity platform tugamba omulamu agwaffe gwa kulwanyisa nnakyema lya Yoweri Kaguta Museveni tetuina kutesa nnakyema lya Yoweri Kaguta Museveni kudembe lya fe oba n'obukulembeze obulungi naye ate muffe mulimu abantu nga ba Dr. Bedi Bwanika ng'essaawa eno babalabanga eky'omugaso ekisinga kutesa na Museveni nga bwe mbaga nti mu famire naye bayabagezi mwana tukatwewungu abeeramu Dr. Bedi Bwanika bwe wali osaba abantu beekabonere kimaanyi akalulu walategeeza nti ozze kulwanyisa Museveni oba ozze kuteesa na Museveni singa ababuulira lwatu nti nze bannanga obululu bwammwe mubumpa naye nze ekintu tte mu paalamenti kuteesa na Museveni oba osanga baali kitegedde ne bawa omuntu akalulu bwe bategedde oba ne bakumma naye obuzibu kye wayogera okusooka ate ssaawa eno kikyoli mu kupulakitiisinga munnanga ovumaganya eddiini y'abalokole abalokole bantu b'amazima nnyo abalokole bantu abatalimba abalokole bantu abatalyanguzi era essaawa eno olina okwekuba mu kifuba emirundi musanvu ogambe ndi mwonoonyi ndi mwonoonyi ndi mwonoonyi okumala emirundi musanvu njagala okukutegeezaako Dr. Bedi Bwanika fe aba National Unity Platform tuli mpologoma empologoma ne bwenyigirizibwa etya ngerumu enjala oba enjala ne bwegikkakkanya etya empologoma esigala mpologoma enjala teyinza kugituusa kulya muddo nkiddamu empologoma esigala mpologoma enjala ne bweba egiruma teyinza kugikkakkanya kutuuka kulya muddo empologoma erya nnyama naffe ba National Unity Platform today oba osanga tuli mu kaseera akokunyigirizibwa tuli mu kaseera ako kewali gambide tulina okuteesa ne nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni kubanga tukkirize omusajja atusikwizinzaati naye ffe tulinga empologoma tire mu kaseera k'obwetaavu terya muddo ffe agenda yaffe ya kulwanyisa nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni tweterewo emisoso oba embeera gye twagala mu Uganda entuufu so si kuteesa na Museveni ku bantu baffe baasibye Museveni bw'oteesa nayo olwaleero n'atuwa bano agenda enkya kuwamba bameka kubanga ebituwambisa byo bikyaliwo kubanga ekiwambisa omuntu kwogera nti Yoweri Kaguta Museveni emulago teri ddagala Yoweri Kaguta Museveni oli mutemu Yoweri Kaguta Museveni oli muliwanguzi kati ne bw'anaatuwa baalina naye nga ye akyaliwo nga n'ebikolobero bye ebitutuusa okutusirya bikyaliwo era sitiiru ajja kusigala awamba mbuuza Dr. Bedi Bwanika omugalatiya tunaabeera mu kuteesa paka ddi tuneetalanga mu Statehouse okuteesa ne Museveni paka ddi kubanga ekyo kituleetera okuteesa kusiba bannaffe ate ye kimuleetera okusiba bannaffe mbeera mbi ey'obukulembeze oba ey'obufuzi obubi yo tennaggwawo kakati mbuulira tugenda kuteesa paka ddi omuganda agamba tyanagoba endegera mu lujja atema muti kwe zitudde ne zigendera ddala kakati omuti okutudde okusiba baganda baffe omuti okutudde ekiwamba bantu omuti okutudde obutemu baguyita Museveni ne bw'onaateesa nagwo nga gutomeze gutemawo mwana wattu tewali kigenda kukyukako era ojja kuba otawaanidde bbule agamaanyi g'okozesa okuteesa ne Museveni singa g'emaanyi g'okozesa okumulwanyisa ojja kwesanga nga singa tuli wala Bedi Bwanika agenda ku TV n'alemu okwogera ku kiwamba bantu n'alemu okwogera ku mwana gwe bayokyeza paasi naye nga yekyalaba eky'okwogerako ekikulu kyakuteesa ne Museveni yayokyeza muganda waffe paasi Dr. Bedi Bwanika mbuulira singa nzija ne nkwata omwana wo maaso go nga nzizenga omubbi mu nnyumba yo naye ne nkwata omwana wo ne nkozesa ne mukyala wo Bedi Bwanika awabawo okuteesa oba olwana kutuuka kufa waakiri ofe n'ekitiibwa nsobola okugamba ggwe weebake ku mwana wo ne weebaka naye oba olwana nange ezazze okukikozesa waakiri ofe n'ekitiibwa fanga n'ekitiibwa Dr. Bedi Bwanika omusiraamu singa aba n'omuzikiti wali ekibuli nojja n'oguteekako omudaala gw'embizi omusiraamu ateesa naawe
Timunangi, mwami yowana, tubadde tukusaba, tujira omu dara gwembi ziguno, omu siramu awotatesa. Elaba kere lao neva gamba lero jihadi, tugeena kuwana lutalo lwa Allah. Neva gene va zimbu lao, omu dara gwembi ziku, waga gwe guba umbie wo. Kakadi sima nyigbobo tugamba tutesene mu seven, on which ground? Kudiruchi, kutesene mu seven ifengaba na Uganda. Tumweba zachi. Soma burungi Bible oli musajja mulokoli okuva Katonda lwe yayawukana ne Sitaani n'amugoba muguru bali bazemu kokusisinkana mbuza Dr. Bedi Bwanika bali bazemu kokusisinkana wachi mwami yoweri kaguta mu 7 ebiwa watiro wachi mumumeza amalala nti yasibera yasumulula wachi akasajja ko mukafula kakamala byonna tineddembe lya ferio bwebangire twava na ye wa Katonda tetukirizwa dikozesa. Mwaliyo kwa kunsi Dr. Bendi Bwanika. Wasoka kosa dobo zilio wakaba. Mwamalo kaba mama una kuyonsa. Mwamalo kuyonsa nukula no zanya. Mwamalo no soma. Ewe ne demiri wavane wa Katonda. Yani Museveni ya tugano kose sama robo ziga fege tu wavana gi wa Katonda. Museveni. Mwala huli la konye foku mwere rejerako. Na mugama ze ye kolega itongo ankoye. Ze nkoye kwere reja. Ngoyo kuogana. Ye Museveni bwabana ya uli na nga konyezo muoganira. Haveo. Hade wabu yo naji ya va. Ngabamu walabanya nga kagali. Nange nzire wafebu tambala ni menta nga uzi. Woloza simi isinga kwata ankumbi. Olabu woloza. Nize simi isinga. Kuda yomu bidongo biyange kweta gikiranga nine dembe yange. So Museveni bwabana uli na nza nkoyo kumwerele jirako. Na ya veo. There is no way. Jetu sobolo tesa ne Museveni. Katonda tatesa na Sitaani. Tosobola kusanga. Oba musumba nanga alimu kutesa na mama Fina. Towange tonjo gerira. Nange sija kogerira. Bera joli. Omulimu. Gwa musumba. Oba gwa shei. Oba gwa faza. Oba gwa bishop. Guba gwa kurwana gana ne Sitaani. Kubanga. Omusamize. Aba agent wa Sitaani. Oba ambasada wa Sitaani. No. Omu kaniso omu muzikiti. Aba ambasada wa Katonda. Boba sanganga bakanya. Obanga Katonda aba sisinkanye nani? Ne Sitaani. Tewali ngeri yonna. Katonda. Yasobola kusisinkana ne Sitaani. Njagalo chiba tegeza kumwe bana Uganda banange mu butwakavu bwendiko olwaleero. Omusana. No mwezi. Tebisisinkana angako. Era ekimu bwe kiba kijja. Echi yakivira kinnaakyo. Museveni mwezi. Fetuli musana. Tewali ngeri yonna musana nye gusobola. Kusisinkana na mwezi. Dr. Bedi Bwanika. Oli musajja mulokole. Dayo murungi osome Bible. Soma kumusajja Yakobo. Yakobo yali omusajja omukiriza. Nga ate muulizeri Katonda we. Atenga mwecho. Mugaga nyo. Yakobo yaine ndogoyi. Yaine ziranches zendiga. Yaina masamba gapamba, yaina ebirime, yaina nimiro. Nga musajja mugagga nnyo yaina ebyana ebirungi nga bomanya ebyana byabagagga. Bibeera binyirira nnyo. Mwana tu Sitaani n'amuzinda. Katonda yamugeze Sitaani n'awa Sitaani omwaganya. Sitaani n'azinda Yakobo. N'asooka atta ebisolo byonna mu bisibo. N'amulwaza amayute. N'atta abaana be. Sitaani ky'ava amugamba. Kiriza nti weeganye Katonda. Nkuwonye ebirwadde bino era nkuddiza obugagga bwo. Yakobo ky'ava amugamba. Yobu ky'ava amugamba. Yinza omununuzi wange. Bamuyita Yesu Kristo. Ne Mukama Katonda. Sigenda kuvunnamira gwe Sitaani. Mwana tulwaddaaki Katonda. N'asaasira Yobu. N'amanya nti mukkiriza. N'amulwanyisiza Sitaani yali amuzinze. Naye nga Yobu. Katese zako na Sitaani kubata mulinako buyinza. Kakati gwo musumba omulambe yasoma Bible. Ojotyo kufuna amanyi. Agayimirira ku TV. Notiko obulya mu bantu. Banange tutesane Museveni. Aba national platform twali tesesane Museveni. Zoba bango ba munopo. Bango bemu. Sagala kumanya gwe. You are nothing. Singa tukeane tukujjako erinnya Bobi Wine. Wagezaako emirundi emeka. Kankubulira wali kikonwa. Bwela mmere yali ekonye. Musajja tu Bobi Wine. Naati abakali tunsi. Naati abemiku emiti jonna. Ejisingo kwa kobulungi.
na kufumba noja katoli mukumwefulira omuganda agamba gwo wenyegere yali kusambya naye gwe nenkeera nenkujira we linya Bobby Wine kulirio nenkutera we ya Museveni gwe yani rogendo okulaba sirowoza nti obosi gazamu kutwani sirowoza nti obosi gazamu kunsa tukujira we linya Bobby Wine oba National Unity Platform tukutera we NRM ne Museveni tulaba gwo inorugo rugendo tulaba wada wadako bwe tukuteka keri nya Museveni ne NRM bwe kuba kuyimba obo dabadanga gwe bawanze katala kidamu bwe kuba kuyimba nga tukujide keri nya ya Bobby Wine ne ya National Unity Platform tukutera Museveni ne NRM bwe kuba kuyimba obo dabadabudabazi nda gwe bawanze katala dakera mu Bible olaba mukozi werisa gwe bayita Gekas omululu gwe bintu bamuletera ebigenge Gekas omusajja yajjanga alwadde ebigenge najje wa musajja wa Katonda gwe yawa amani agamunya gwe bayita Erisa. Erisa na musabira naone ebigenge. Sajja mukuru yaleze n'ebipapajjo bya zaabu nga bingi nnyo omwali n'ebya feza. Aba waye we Erisa kyavanga sinze nkuwonyeza. Katonda yakuwonyeza. Esale yange situnda ntunde. Kakati omukongozi w'oba omuyambiwe gwe bayita Gekasi. Omusajja abaga anasalinkiriza. Naye anamugambo wange wange sebo. Mukama wange agambye tebi ebintu bimpe mbimutu alienti obo agambye nti kale munnango ono nga amuwa bintu. Musajja mukulu Gekas nga agenda na bintu nga atandika kugaggawala atandika kucakaza bimaama munnange bwonnyambako nonnyamba munnange nondagako nkuwadde ekipapajjo kya zaabu nti o ntyo. Naye ebigenge omusajja oli bye yalina byawunzika bidda ku Gekasi nkaddemu katono. Ebigengo musajja oli yawa Gekasi zaabu ne feza byalina byawunzika bidda ku Gekasi era okukakkana nga musajja wattu afuse ekimenke ng'afunye ekikolimo adduse emisinde agenze wa mukama we Erisa amuga mukama wange laba bwe ntunula kyekyantukako kyavaamu buuza omusajja oli wamuggyako zaabu ne feza gwe nagamba nti tosasula nti mukama wange namumuggyako n'amugamba awo mwali mukuwanyisiganya yakuwa endwadde ye nakuwa sente mu bufunze yakusasula gwe okutwala endwadde ye bwati omusajja mukulu olw'emirulu gw'ebintu nawunzika ng'afunye ebigenge kuba yafuna ekikolimo ekyamutambulyako n'abaana b'abaana be n'abazzukulu lwa mululu. Kakati naawe Dr. Bendi Bwanika omululu okulyankuzibwa kugenda kulwaza ebigenge naye bitajje mu feesi ojja kugengewala ensawo ojja kugengewala obwongo ate n'abaana bo bakuna ekikolimo kyekimu akakaseete kemuli ewa Museveni nabagamba ne bw'okyala bukyaza ewa Museveni mu Statehouse n'onywayo ka juice oba onywa omusaayi gwa Rita Nabukenya oba onywa omusaayi gwa Dani Cheyune oba onywa omusaayi gwa Franka Senteza oba onywa omusaayi gwa Jakana Naduli oba osanga nze itongwa n'alibadde wiringi okuteesa ne Museveni atuwe baganda baffe naye on one condition Museveni uliriza wano nnyo ndi mwetegefu okuteesa nawo mpa abasibe bonna be wasibe aba National Unity Platform but on one condition nziriza ne Jakana Naduli nziriza Franka Senteza nziriza Yasini Kauma nziriza Dani Cheyune nziriza Rita Nabukenya nziriza Shei Chirevu nziriza Shei Bahiga nziriza Kadiru Muwaya Shei Yunus Sentamu Shei Chigundu nziriza Chirumira nziriza Kawesi then nja kujjo kuteesa nawo kumpa abasibe naye bwo batusa kumpa bafa mpawo ngeri yonna munna Uganda gyosobola kujja ng'omubologerako tuteese ne Museveni. Museveni mumufudde Katonda mbu yasiba era yasumulula. Museveni tulina kulwanyisa mulwanyise mpaka kusaawa esembayo. Ye bwe yagenda e Nairobi okuteesaganya ne Dr. Apollo Milton Obote nga bali mu lutalo bwe yadda mu Uganda tebatandikira w'okulwana ekyamutwalayo e Nairobi kulaga ba Kenyatta bakawunda ne Banyerere nti ye mwetegefu okuteesa ayagala mirembe talina bigendererwa bye bwe yajja olwadde Uganda n'akwatirawo ennwanyi ne ziddamu okutokota mu 1985 jeno titokera olutwanga amaze okuvundika gavumenti ya mukama we Dr. Apollo Milton Obote nga ye Museveni akyali mu nsiko yabayita bateese bwe yabayita bateese Museveni yasindikayo Serwanga Lwanga omutwete gwaddirako kakati
okuva bakinti naye ali akimanyi nti tewali ngeri yonna ya kutesa na muntu gwali mu kulwana naye. There is no way mwami yo likaguta Museveni, we can bargain with you Dr. Bedi Bwanika. There is no way Zaitongwa eyo kugamba nti nzikiriza haba National Unity Platform batese ne Museveni ne bwali ba His Excellency Bobi Wine nyinga yavudde mu statement eyo nja kutula wano we wamo nja kumukalirira chechemo. So bobo olya byoli wa Museveni lira wagazi konako jayo tetukuina ko muzibu kalye na ye tojanga mu bantu otandika okubaganya ebirowoozo kubisiyaga kyabana bangi kakati tutese wamma muma kagwano tukoze service yaga oba tukoze mulyango gwa maso ili tetubitesa ko Museveni yengo omuntu ze mulabanga ebisiyaga. Museveni yengo omuntu ze mulabanga muwuliranga ebisiyaga matugange okungamba tutese ne Museveni mampuliranga ngamba nti wange okirowoza ko kibwe tutandika okweli ebisiyaga kwawe bintu bye tutatesa ko fenga abantu kakati lyabyo nabyo je wa Museveni neto tuteka mwendo woza zezechi jega zezechi ugwe walio zise kumuntu gwe ewa mwenga afude Museveni gwa tuwagani nanti tutese ye mama Franka Senteza bakuuli lango jeje mbukana ngoboroga bututesene Museveni yeto mwana we walo woza kutunuli lati ya keneka mchala wa Yasini Kauma mama wa Rita mama wa Dani naba lalabo na abafiridwa bana babwe bababa bwe oba chala babwe mulutabalo runo oba nnyonnyolo tugenda kutesa no muntu eyatta bana bafe how kudiruchi tetesa kone Museveni katunda mubiyogera kumpeo omanyi famile za bafa bonna jizili gena ngo bakuba akama mama wa Rita twale twaga kutesa ne Museveni olabo bona dobuli enkoko tebabukoze tayiri. Yesi bwe bukaluba bajja kuteka kechiti kwe batemere mbizeno bakomolewe papa sicho nchikubulide lyabyolya nesi buli kyakulya nti kiba kyakulya ebirala biba butwa bannabyabufuzi mulekerawo okulya nkuzibwa bannabyabufuzi mulekerawo okulya nkuzibwa mwenna mwenna abagane mulya nkuzibwa wa Museveni tujja kujja wano tugambe nti kale bambi luli yayogerako naye atabadde mu binnyu tabadde mu binnyu abadde n'obulevu nga mulimu obuvivivi bambi nga ayina ne kacano o mulimu obuvi nga tugambe RIP mujja kufa mwe mugira muyonkerera buli bye musanze nga mulowooza mabeere mujja kunuuna amasira agava mu bizimba kandekera wonja nakuyomba tuzisinkane nga ndeesate bye ndikuwasa onabandabira ndagabutambala ngeze yonkwate nkumbi nanyize nanyo.